Aha. Mhm. Bannange era nolwammaani lukedde eh, eh. Ate omuntu agenda akazane anna oh, oh. Oba omuntu atandikiddewa eh. Sibetano mama. Linda. Wasibye otya mama? Nasuze bulungi. Nasiibye nasuze bulungi. Wasuze otya mama? Nasuze bulungi. Aha. Linda. Tukomyewo gya. Soko dawali. Dawali dawali. Komawo. Wonvaawo. Mama nva mu lubiri. Wavudde wano ddi? Navudde wano eno ggulo. Ehe. Wavudde wano jjo ku ssaawa 11 ey'okumakya. Jjo ku Sande. N'oŋŋamba ogenda mu misinde mugenda kudduka. Eh? Iye mama twabadde mu Nga leero olina okugenda ku ssomero. Anti maama labayo. Twabadde mu misinde ne tudduka kati we baatusimbudde. Ŋŋamba mwakamaliriza kati? Ne anti maama labayo kye ndi mu kugamba. Baatusimbudde kati ne tudduka kubanga nze nabadde ne ba team mates baffe be tusoma nabo ku ssomero. Kati naye leero ku makya lectures nga teriyo. Ah, ah. Kati ne tudduka emisinde ne tudduka. Mwakamaliriza emisinde kati. Mwakamaliriza kati emisinde. Gyakaggwa. Olowooza emisinde sibitegeera bulungi. Olowooza sibitegeera bulungi. Obitegeera maama. Obitegeera. Wadduse kilomita mmeka? Nabayo nti nadduse kilomita 3 naye ne tuwetamu wali eri ku gundi ku nkulungo ne tudda eno wetuti ne tuweta ne tugenda mpaka gundi wakaleebwayitidde maama. Nakanwaji ekilomita ze wadduse kweziri ku maapu. Era fe abato fe abavubuka. Olowooza sibimanyi ebibeera emmengo byonna mbitegeera. Kilomita wabaddeyo 5, wabaddeyo abadduka 10, wabaddeyo abadduka 21. Kati gwe 3 wazigyewa. Ŋŋamba kati okuva gye babasimbudde mwakawunzika olwaleero. Anti mbuuza mwakawunzika. Kati nze bwe nadduse ne mpitira eri ku gundi kuki ku meters 3 kati era ne giggwa kati maama nkwegayiridde maama labayo nveeyo nva mu misinde. Ejaawa. Eja wasuzeewa ku misinde nga mudduka era. Ati mama kitegeeza banzikulu bo bakyafubutuka. Olaba gwe Nakanwagi okomyewo kati banzikulu bakudda ku mande ejja. Maama labayo. Kati kubanga akasawo kange kagenze ne kambulako kati nenzira mu kunoonya akasawo kange. Ojja n'okumbulira gy'ova ovaawa nga sinayimuka. Maama nkwegayiridde Nze omanyi ebyange, toyimuka. ovaawa. Toyimuka. Ovaawa. Maama labayo. Okuva jjo mpaka kati ovaawa. Mwana gwe nkutwala ku ssomero kusoma, nakugambye genda owagira obwakabaka nti ekyo nekitegeera. Nakugambye genda osuleyo. Oba emisinde gyakaggwa kati njagala ombulire gyakaggwa. Maama labayo. Gyakaggwa. Gyawedde eggulo maama, labayo na- Ovaawa. Maama, maama nkwegayiridde toyimuka, nkwegayiridde maama. Bwe nagenze, maama labayo n'emikono ngiwanise, bwe nagenze mu misinde ne tukola ki nakasawo kange ne kabula maama ne nzira mu kanoonya kati bwe nakalabye ne kaddamu maama ne kabula naye toyimuka. Ŋŋamba. Maama ddawo otuule nkwegayiridde maama. Ovaawa paka ng'oyogedde gy'ova. Maama, gye nabadde wabaddeyo gundi ani? Maama wowe!